Ramazan of China, Fazul Ramazan Express, Ndouma Rukakane, the unbogable guy, the guy that you know more about. Eweru, Nkuba Etonya, Nkuba Etonya, and the Fetuela and the Sound of the movie, Nato Valero, Valero movie, and Nango Vancouver, and some rich to call it the Munda. Yaman, Yaman, Yaman. Nga sound ya mulungi nga simanyi mulira mu enkoko simanyi kati nze nzitekewa n'ebinyonyi nditekewa temungulira nga kwa bumu wa beki so that is it enkoba eri mu kutonya wabweru that's why we tusazeewo okukolerako munda nga bwe tulinda because tugezezaako okulinda enkoba nayo eganye okukya barabara kabisa otherwise ebbanga eriyiseeko emabega bitalo nnyo abantu abafiira mu kasasiro erusanja ya erusanja banekitez yamanya bamanyi eri ekkuba jjukira nti no taliyo okay nga tukola program tuli omuntu esokola eyo erusanja erukitez eyo nakasasiro mungi era lumu nagambako omuntu esokola namugamba no kasasiro lumu ajja kuwumbulukuka nambuuza lwaki nemugamba olaba kasasiro oyo wansa hitinga because alimu plastic alimuki alimuki wansa hitinga creating a heat kati hit yewebwe evaporati kikulu kati ati ate nyinza mu science mingi nyo kati ate mujja kubula naye nga ebbugumu libeera wansi awo lingi nnyo because mubeeramu pulasitika mubeeramu ebintu bingi nnyo kati buli wabeera waggulu ebbugumu atejukira nti twabaddemu sizoni nga ya musana kati hiti eyo ebeera netandika gundi pulasitika bekini bitandika okuzimba okuva wansi era namugamba lumubijjako bijja kubeera nga volukano nga bwolaba volukano weeraputinga so ate kakasa bwe kyabadde nti bantu basoose okuwuula kintu kikwatukanga ggulu beno oluvannyuma newajja newajjawo olwatika nti bwe volukano wezitwe wezeera so kasasiro yali yaweera nyina ekisaba mukama katonda abantu abataase ekibambulira ekyo abaasigaddewo ate kireme batuuka kate abo bona abagenze kisaba mukama katonda tetukyalina kyakola sife tulagira nabagamba simanyi tusaba mukama katonda abalamuze kisaa sinza alagira mukama katonda abaana abalamuza kisawo abalamuza busungu tezebamulagira abalamuza ekisaa ate kati ate nga babadde n'ebibi byabo ate ngaomwami omumagambi mugambe ne abalamuza ekisaa ate nga babadde n'ebibi byabo mukama katonda balamule nga bw'osinga okumanya abasinga okumanya otherwise naye nga famire zaabo ab'enganda ab'emikwano abamu nabalabe mwatandisana obikola mu content bannange ojja kukola content ku muntu w'omuntu ng'ate ali mugulumibwa mu mamanyi n'okwetangamu abakadamu abali eyo abamu abakyala abali wano olaba mukyala mukulu nga yeyerusa n'ebizigo nebimwota zinemba naye ng'ali mukukola content ku bafu n'atandika bannange nze nabadde muwala w'ogundi oli omukulu oli omukyala eyafudde bannange abadde mukyala naye nga yeetunuzaamu kamera bannange abantu bali mubulumi abantu bafiiriddwa ebintu byabwe abantu buli kimu kyaweddewo completely nebadda ku zero so bw'oba okola content mind yogundi kino waliwo abantu b'oli mu kuzanyirako nga bo bayise mu bulumi obwa ddala nga bayise mu bulumi obwa ddala omanyifu abafirika ntegeera yaffe yanjawulo nnyo close integera ya fine integera ya South Africa ate yondala nyo nsonga lwaki oyinza okulaba omuntu nga ngai anywa amazzi g'omusinki y'omufumbiro naye neyenyala amazzi g'omusinki y'omutoyireti naye buuza kati enjawulo eriwo eno firika anywa amazzi g'omusinki y'omufumbiro naye tasobola kunywa amazzi g'omusinki eri mu toyireti kati naye buuza olowooza gaba wanjawulo oba gonna gena geegamu nti amazzi g'omusinki y'omufumbiro geegamu n'amazzi g'omusinki y'omutoyireti so that's how abafirika that's why olaba nti n'omuzungu yatukuratingira buli kimu kye tutambulirako yatukuratingira obudde n'agamba olunaku lulina okubeera ne 24 hours
mazi nato creating nani omuntu olina okusoma bwomale ku myaka 2-5 at least olina okuba ngaomaze okusoma natu creatingra kwegamba natupanga ngaomuntu bwolina okulivinga natu dictating nati no ku myaka bwegiti olina okuba owasiza ku myaka bwegiti olina okuretiringa ku myaka kwegamba omuzungu natuterawo ffe tuli netubeera nga barobot nti buli kimu kyonna netutambulira kwekyo kye baatu creatingra ngoloza ani yacreatinga nno olunaku lulina okubeera gundi n'essaawa 24 ani yakiteekawo omuntu n'ateekawo nti omuntu alina okubeera n'emyaka bwegi bwowaza bw'otuuka bwegi tyolina okubeera bwegi bw'otuuka bwoti olina okukola ki so tulekeraho okuzanyira ku bulamu bw'abantu nga tubufudde katemba nga tubufudde comedy nga tufudde ki because abantu bafudde ate ab'enganda bali mukuyita mulumi nalabyekawo president yoli Dr. Museveni yakwata bukadde 5-5 n'abuwaayo ku buli muntu afudde ate abalumizibwa n'abawa akakadde kamu kamu naye bwatyo byakoze ntegeerayo nayo sente singa bazikwata nebagamba kati bakole ki basasula abantu baveewo because kisooka Kampala teyina wegera kuyiwa kasasiro ekyo kyomukimanye kino Kampala ekyo kyekifo kyokka ekiri okumpi kyebadde eyina kyesobola okuyiwamu kasasiro naye kati saawa zino okusinziira Kampala n'emirwano tewali we basobola kuyiwa kasasiro olaba nigwe bali bamutwala emukono naye mukono bamugobezezayo tebakyamu tebamwagala yaba emukono gye ba PCCA gye yali yagula so kati simanyi gye mugenda ate simwe mulyanga biki mulya buli kafunkunaali mukoleza biki ekibuga kyonna kiri disorganized pampa zijjudde muli simanyi biki simanyi daipa simanyi biki kuba n'abakulu beesiba daipa okitegeera bye bimu ku bintu daipa ezimu zavaako obuzibu eyo tezireese obuzibu woowe so gavumenti ndowooza kyeyandibadde esinga okuyiya ekikulu ennyo is where to put kasasiro kati oba si ekyo ekiteezi ne Rusanja yonna ejugule wonna wonna n'ettaka eribadde ery'abantu wonna egulewo era abantu bonna bonna basenguleyo otherwise kasasiro agenda kufuuka ekizibu ate wano mu Uganda nga tuvuddekawo we are going direct to the show tugenda direct mu show ya leero mujjukire nti mu show gyetwakakoma okulaba naku olwajjo omukyala nga yemulugunya ku mulamu we omukyala nga yemulugunya ku mulamu we nti mulamu we yaloga bbaawe yali amwegwanyisa kati omusajja yadduka n'amulekera amaka n'amulekera omukyala kati yakoga yagwawo yadduka n'omwana blablablablabla nga yemulugunya mulamu yali edduka ate blablablablabla nabagamba bwe kiba kisolo ngenda kuwulirako ku sayidi y'omwami ambuulire kiki naye nga tugenda mu paati b ey'omwami tuwulireko ku bigambo by'omwami olwaleero mbadde mbasaba omusajja ne bw'obanga osunguwadde ng'okyekana kitya ne bw'obanga owulira ng'omukazi gwe wakera ku makya ne weeyambulira ng'akutamye ng'osunguwadde ekyekana kitya tokozesanga bigambo nga bino omwami bye yakozesezza mu odi eno katuwulire ku bigambo by'omwami bw'ati ye mu paati b bw'ayanukudde omukyala byamulumiriza Yesebo wasuzotya Jose? Sinze Jose mukama wange. Mpozo ogaseke enamba osanga ogirabye mu bukyamu. Faananyumaye Jose. Mba mpitawo maluka kandi mukama wange. Maluka kandi sebo. Wasuzotya sebo? Yesebo wasuzotya. Kati mwami Rubowa? Nze mba mpitawo maluka kandi. Ndi munnamawulire ate nkola nyamba abantu abalina ensonga ez'enjawulo ompulira mukama wange nkulira ensonga lwaki nkukubidde nabadde nali supposed okukubira ku Friday naye saasobola because naliko busy kena njagala okukubira nemanya nno osanga olwaleero wa Sunday oyinza okubeera ng'oli waka nga njagala twogeremu nga
okwogeramu nga sinabakola kye bangambye. Kakati ensonga lwaki nkubidde, waliwo omukyala eyajja gyendi nga ayagala muyambe. Nene mugamba nga sinabafulumya sitoole, ninasooka kuwulizaako okuva eri omwami ono, ng'omukyala bamuyita Nakuya Bena Olivia. Simanyi oba omumanyi? Mumanyi bulungi. Omukyala oyo alina bye yangamba nga bikwata biva wala, byatandikira wala okuva ku muganda wo Geoffrey Sebowa. Ate yogere ebyo, njagala oyogere pointi enkulu. Ate pointi enkulu mukama wange gye ngendako, badde nsaba tuwuliziganye bosi. Nomanyi bwana Kakambi? Yes sebo. Osobola okumpa medakiika 5 kubanga wakati nkugana yotuukira ku pointi, nina ekintu kyendiko badde njagala kimali kansoke nkimalize medakiika 5 oddamu nkubireko. Kale ngenda kuddamu nkukubire mukama wange. Nga bwe mbadde nkunyonyola nti omukyala gwe bayita gundi Nakuya Bena yazze gyendi nambuulira story ebintu bingi byesaagala gendamu kozi yatandikira wala, naye ng'ekisinga obukulu agamba wabba saagala kitwakoza ni wabba ye kye yakozeseza, because omwana wo first born last born watwala omwana we wamusuulawo talina buyambi watolabirira baana ebintu bingi nnyo, naye nga oli musajja ate sobo nkugambye nze omaru kakande baba mukazi mbuziza olina oli musajja olina famire sebo nina famire sebo kategena maso so nze kati omufo ky'okufulumya story kwe kwagala esooka okukubira keera, because nange ndi musajja nengamba kansoke mpulirize side yo musajja ono katemba si bano bana kakandi mbadde njagala ofulumya story eyo nga bwajagala ogiteke mu mawulire oba ogisaamu ndoweza kati kubanga kankubulireko ku nsonga yange nga sikuyisizaamu maaso lwakuba sikulabye. Yes sir. Nze nasinkana n'omukazi oyo bbiri ena. Yes sir. Nga ndi ku munnabugabo nga ntunda mpale n'amasaati omukazi we nagira bwe nti naye namulabako ndeyo Masaka. Naye nze ng'omuntu gwe nnyingiridde nga simanyi nti museje gw'e Kampala era bamulabye njogera gyayogera ebigambo kati munnange omuwala nga ngamba nina olubuto nga tuzala fasiboni doza 2 5 2 5 2 6 biri musanvu nga nkwata omuwala oyo nga muteeka mu dduuka lyange nga ayina omwana muto, omwana yali awezeza emyaka ndoozi 2 biri mwenda edduuka n'alisuula. Naye nga nkubuulira ekitole kyesobola nakubuulira kubanga omuwala oyo okumanya babbi ate sigamba nti ye kawabula famire ye bonna babbi kuba abadde buli kyabadde akola famire ebadde ekimanyi edduuka bwe ligwa nga nkwata omukazi nga muzze waka omukazi abasajja bamukwano gyange gyennyini nga bulidi bwange owulira mpulira so 2 15 nankwata miliyoni 2 6 nga nkola wolosero enajja nankumbi ku kizimbe kya safari mpulira bwe nakola wolosero ku kizimbe kya safari nga ngamba duuka lino omukazi yalisuula nayina muto wange ng'asomesa Sembabule primary nga ngamba kandite muto wange abeere nono omukazi mu dduuka muno omukazi yajja pulaani ye nga yakubba yasooka kugula nyumba, yasooka kugula poloti taata we ebiseera ebyo yali mulwadde, ng'agula poloti taata we yali mulwadde kati yalina muganda we yakolanga mitondo edda etonda bwe yagwa kyawe yali yalwala buno obulwadde bw'abantu abakulu bwe bayita prostate n'alabanga agenda ate mutabani we yali mulitodda nga takyalina kyakola nga nze musasula oluusi n'ennyumba kati n'amuyita n'agamba mukazi we mpitira naalongo nga mulamu n'amuwa poloti ekagologolo mu ttawuni ng'agiwa mutabani we yakola nga mulitodda bwe yamuwa poloti oyo muganda we yajja butereevu wa muganda wa mukazi wange ku dduuka nga mugamba taata mpadde ka poloti ekagologolo ng'omukazi akwata sente zesaamanyi oba zaali miliyoni 10 oba zaali miliyoni 5 nga ziwa muganda we nga zijja mu dduuka
omukazi nga tandika kuzimba nyumba nga sinayi kati nga tandika kuteekawo mbeera mulamu abba sente mulamugera esente olwo namalagira nga alina bitcoin mu nsawo namalagira ensawo yeemazenye ezingi omukazi nga ateekawo mbeera nakwata muganda wange ngosiba ngamugoba mu dduuka tewamusiba mukazi yangamba amusiba anti wulira ngamugoba mu dduuka nasooka nemutwala ku poliisi naye bamutwala ku poliisi maama ankubira essimu maama ye ayinawe yatambula ng'omuntu omukulu ne bamugamba afubye sente era asudde mutabani wagenda nakumutta mukazi yabba sente ali mu kuzimba nyumba yakalina owulira mpulira nankwata muganda wange nga mujja mukomera nga mutanga agenda ng'omukazi ambeerako ogenda okwata ebintu bi ogenda okwata ebintu byagula naye mu nyumba yange nale mumwana ne mmaze kumpi naye emyaka ebiri ngenda okutuuka mu nyumba nga kyasula nawasita naba nakugula nga kitanda munange nga nsirika ng'omukazi buli lunaku nga ndaba edduuka liggwa kumba akwataganye naaba abasajja nankumbi omukazi yayenda ku najja nankumbi tewali musajja gwatayagala nga ndaba sente zigenda nga ninya nga ngende naye mumbasa nalina kontena nga yali eremeddeyo oyo omukazi yaddira neiba wange bamuyita Ronald Kalule ng'amazina amuzimbira mu buliri bwange mwenyini nga n'abaana balaba nkugambye abaana yabakwatanga n'abazza n'abatwala ku dduuka ye n'alinya n'addayo nakola nayo afu ya giribizi nadduuka n'alinya n'addayo n'addayo mu nyumba n'ayita neiba n'ayingira siina kyenyinza kugambako oyo mukazi naye nkubuulira nti omukazi namukyawa nava mu nyumba eyo nga sina na kintu nakimu kiii nagenda na saati nampale sina kye nakwatako ne sente oba miliyoni kumi zewaize yali aterese oba biki biki bebityo nkugambye nagenda okuva wako okwawukana naye ng'edduuka lisuulidde ddala nerigwa mpaka ku ttaka nga temuli yadde miliyoni ttaano natunda emmotoka yange naye nemmotoka naye ngitunda nenkwata miliyoni kumi na musanvu nenzongera mu dduuka yazibbira ewiiki emu yalina omusajja bamuyita mutabani wa Musa Bodeka twe banegezaamu okunziteyamugambye oyo naye banegezaamu okunzita emirundi esatu byonna mbirina owulira mpulira kimu kira era gyekiri ku poliisi omukazi tetusoose kugwe yagenda ku poliisi basingirayo nagenda abafida bwe yagenda mu fida nga ntutte gundi yange bulungi nnyo nalinda abo abafida ne bansindika nempapula nengenda mu fida eri waggulu ku gundi eri nengenda mu fida bwenagenda mu fida nenteekawo ebintu byamu naye nava omugande nti bangenda mu fida nenkusingirayo nyo sigina kugisasula n'abaana bagenkugamba bakuba essimu yagana okudda ku fida benzira mu fida wiiki eyokubiri ne baddamu ne bamukubira n'agana okukwata abafida ne bagamba omusango genda yekibuye bamugoba mbadde nkugamba muganda wange nze natandika obulamu bwange ng'omusajja nava ew'omukazi ngaomanyi omuntu avudde mu ava ew'omukazi nengenda netandika okusula ku kipapula kya firiji muluumu emu naye nkubuulira ekisinga omuluma abakazi abo njagala webagendete ekisinga omuluma mu myezi emukaaga nali maze okugula emmotoka empya nga nguze n'amaka ng'obulamu butambula owulira mpulira takugambangako mubuuza abaana basoma tebasoma yangambye basoma ekyo yangambye basoma ani abawerera yangambye basoma ekyo saaki mubuuza kati mbadde nkubuuza ekibuuzo kati bwe nkubuuzira oli musajja toli musajja mbadde njagala nkubuuze yakugambye abaana ani abawerera ekyo saaki mubuuzizza era kati olina okubanga gwamubeera bikoze embeera gyalimu talina sente agasinga okuba amalungi owulira n'ennyumba mwasula nze ngisasula ate kati kunkubidde simu sigenda kuddamu gisasula njagala abaana bamulemerere bajje mu maka gaabwe era nkubuulira kino oyo omukazi ne bwakeera naafa sijja kugenda kuziika ate lwakyo maama w'abaana b'omuganda wange owulira tegambo lyankuga oyo omukazi yanjooga ne ngenda mulombe lwa kitaabe ng'afudde bwe nagenda mulombe lwa kitaabe n'asitula mutabani wa Musa Bode n'amutwala mu lumba omukazi teyalinyako mu nsiisira yange n'agamba nti nze nagula mu ente mulombe lwa kitaawe omukazi yajja mu dduuka najjamu ensawo za suka z'omuceere ssatu ziyatwala kyokka mulumbe baali batudde mu meeting z'olumbe n'abagamba mbu nze nguze ente nze sigulanga ku nte mutabani wa Musa Bode yamuwa sente zaagula ente nze sigulanga ku nte ne mulumbe baamu omukazi teyalinya mu tenti yange nze nkubulidde omukazi oyo ne bwafa abaana bali nenya sirigenda kuziika oyo omukazi ne bamusanga mu mabira ng'enkuba etonnya erimu kibuyaga erimu laddu erimu obumyanso nanyimirirako ng'ali mu motoka.
tuula nze nguma n'enfa kati kankubule nti namukyawa ekitegeeza bino byagamba n'omuganda we yakuloga si bituufu bambi oyo omanyi omu nkugambe ntya nze badde nkusaba ekiteke mawulire nga bwate kugambye byonna biteekemu nino muganda we yakuloga simanyi biki nkugambye kakati mbadde nkubuuza ssebo ompita mulalu toli mulalu toli mulalu se mukama wange nizo buzimu bwavu awo nina mikwano gyange giri mu bitongole bya kwerinda buli simu gye yakuba buli kifo kye yagendangamu buli kintu kyonna ng'akubeera gya munsange wano buli kintu kyonna ne mbifuna n'ebyokunzita byonna ne mbifunaukale kaakati omwana omuto asente banatwala iyo ensonga enkulu mbu wabba omwana kusomero wulira sebo omwana nze nsasula si owulira era nze musasulya wasula nagenda ku ssomero omwana ono yali mulwadde empapula bona bweyagala nkubira nzikulage nkulage empapula ze mulago era mmazeeko sente zisimanyi oba mumuddize gwe njagala ombulire asooka ojjanjaba omwana bwebanga mulwadde soko because olisaa zino talina busobozi bujjanjaba mwana kati omwana agenza atereera naye era omwana mbadde namugamba njagala otteewa ewa maama kuba abaana abakulu bali yaboonoona nze nsasula buli kimu nze ngenda ku viddi nze ngula ekitabo nze ngula paadi nze buli kintu konna yenze naye ngenda kutuuka ekiseera abaana yena basasulireko ku fiiza awulire kubanga abakazi basasulira abaana baabwe babeererawo abaana baabwe nange mbatte ababiri ate abaana si babe abaana babo bwekabanga kajja omwana tawaba omusajja yekka omwana abawa abantu babiri anti kaakati tosobola mumuteera nonaokimanyi talina busobozi kati oba obonyabonya baana bo just ani alina obusobozi sebo anti kati gwe at least omusingako ani alina obusobozi kyenkola ndowooza kyenkola naawe okirabye oli mutuufu kyenkola okyokola kyamaanyi oli mutuufu mbadde nkugamba abaana baali batuddeko ne batagenda ku ssomero sikimanyi sikisuubira nze ndi musajja nina amaka gange nina ennyumba yange abaana baali badde wano nze n'abaana mbatya okujja ewange olw'okuba ebigambo byabateekamu noono omwana omuto gwe nnina gwaba mwetaaga naye mumuwe saagala kunkubira si mukunsaba kyakulya saagala si mukukola ki kuba kati mba ntadde abaana abafunye future ennungi tali yaani muganda wange wanyiiga nnyo nkugambye saagala yadde omusiŋŋaana mukulu saagala yadde omulaba ne bembera mu takisi n'ajja n'atuula nkibaamu ate nze ebyakalina yangambye bamuwayiriza nazaala yamu ebigambo bino wulira ebigambo bino nze mbadde nkola ebyange abaana bo balituuka mumaaso balimanya kitaata waffe yatutereerera yatuweerera oba yatubeererangawo kubanga nze nkubuulira biddi nze nzigenda nze ngula abakazi mu biseera by'okudda mu masomero abakazi ababeera ku byala nabibanti atta baba musajja gwoli musajja nze ngula okuba ku kantu konna kombanyi nentwala ku byalani ne bateekako buli kantu konna ne balebolinga ne bakola batya emirimu egyalikoleddwa abakazi zeni naye n'abaana benkolera ebintu nze omwana lumu nali munvuga nangamba daddi ne boolikola otya nze siri kwagala omulenzi omukulu omuwala nangamba nze daddi ne boolikola otya siri kwagala nempaakinga ng'omwana yagamba bw'atyo amazina ga katonda mukulu kati ali musinye wano nangamba ne boolikola otya nze siri kwagala ali mu P7 abaana tebanjagala nze nkubulira naye nze ntukiriza buvunaanyizibwa bwange era nabagamba abaana nze bwebaba musoma temusomera kubanga omwana badde amanyi okwesuulamu akawa mbayaya nze njagala kuddayo wa mami ne mbagamba nze sijagala munyambe nze temundeeteranga yadde kirasa ali nze nyamba mmwe bwemuba temusobodde kutegeera mwe mumanyi oba mugenda mu bigambo bya maama wammwe muba mumanyi naye nze nkubuulira ebigambo bino musajja bw'aba alina kyanjagaza ngenda kukubira landiroodi eyo ennyumba gimugobemu mugambe sikyalina busobozi busasula ate lwaki muganda wange kakati n'ekirala kye njagala okumaliriza okubuuza kozi waliwo n'ensonga gye yayogeddeko ng'agamba
omugenda mwina simanyo musawo gwe mwagenda ko ne musisinkana je wagendanga je mwagendanga naye kati mwagenda yate ne musisinkana mbo oyo musawo gwe okozesezza okumusiranya omusiranyiza buli kimu kyonna omusawo Bisimanyi mwina n'omusawo gwe mwagugwe wagenda ko n'oyagala n'omutemerayo naye gwe tulaba nga yagwedda lwoyo gwe mwasisinkana musawo kati bye yakola byonna bye yankola kankubuulire musajja munnange bye yankola byonna biri mu kumuddira omanyi gwe okubba miliyoni omanyi kati kankubuulire njagala okimanye nze edduuka lyange nali ntaddemu miliyoni 2.6 eridduuka nga liyingidde miliyoni 6 kubajjukira supplier abayindi balaba nga olina sitooko n'abaguzi baleeta bulesi ne bayiwawo ne bakuwa omanyi edduuka okutuuka nga ligudde tokya nga yadde basapulaya olaba bakuyitako bwisi nga badduka nga bagenda omanyi omuntu kyaba akutuusizzaako kubanga akuzibya amaaso nga tulaba nensigala wakaku naaza abaana nga yandeka nga wakanze nga nze naaza abaana n'okoza engoye tiyagamba muganda we yeyabba sente n'ozisanga ku akawunti nga yaziteeka oba miliyoni 2 mu mmeka nkugambye saagala nnyombe naawe ata sikuyomba nange ndi munange nkubuulira abugandi abiri mu mmeka nkugambye edduuka lyo lyali nze nkuliteekamu sente nateekamu miliyoni 2.6 se owulira mpulira basapulaya nga baleeta bulezi ne bateekawo gy'ekkumi n'ateekawo gy'abiri n'ateekawo gy'emmeka ne lituuka ne liggwa mpaka ku ki ne ntunda emmotoka mu nayina emmotoka sipasiyo ne ngitunda mu wiiki emu nga sente azibbyemu ngaali kuba fere waliwo omufere bamuyita mpiima yamuweerezanga nese mu mbaasa nti bwenkomawo ngenda kukolera edduuka eri o yamufunisa embuto emirundi esatu nga bwaziggyamu oyo yaggyamu embuto 7 nze zimmanyi najja kudda ku bantu ogambe nti ojja kudda ku bizibu by'abantu oba agwedda lumu leka agwedda lumu ng'aziggiramu mu maka ge ewange wakitegeera nkitegedde kati olwasooka lwali lwoyo omusajja mpiima kankubuulire sitole eno omukazi nazirayo waka nga ngamba jukira yaemba bwemba njagala okukatakkiriza ngamba kyekafukanizi zange zakyuse Hala kankuuli yingira ogwokubiri yingira ogwokusatu ogwokunawulira mpulira nga ngamba nti omanyi kyabika genda kutuuka ongulire kakolo nga ngenda kutuuka ngagula kakolo nga kepadi nga kagwawo nga ngamba genda oleta akalala nga kepadi nga kagwawo emyezi nga gitambula nga kekadiisa kakumbe ajeemu olubuto olwa mpiima ng'atuula ku baketi nera okuli ebitole by'omusaayi tu ng'ava ku baketi ng'agweeri ng'olwenzi nange yatamyetamye edda bw'agweeri munaye ng'aziruka emisinde nga ninya wagulukaekisajja kirwanadi ate nana ekityamala nekimufunisa embuto emirundi ebiri ng'ekigamba jangu nyambe simanyi mukazi kyabadde nga akabalio kali awo mundeba bakayita joyi olwatuuka joyi ku joyi nga batuuka ba nti mugendewa mugende ensambya okutuuka ensambya nga tokita nambe omukazi ajjemu olubuto jukira nze maze emyezi ena nga yangoba owulira olubuto olwo lwali lumusse kuba baanoonyenyisiwa essaawa namba ne basala ku mutwe ne basala ku bugere ne basala wa olubuto lwa mpiima alufunidde mu nyumba yange sirina kyenyinza kugamba omukazi byanjogange omukazi yandekanga mu buliri nangamba ngenze kukola ngenze kugulawo naggula edduuka saawa nnya ng'abadde mu bwamalaayi ate kuba lwe nava ewaawo tewali wa luganda lwe n'omu yali ankubidde ku ssimu kubanga bye baakolanga byonna baali bakola ki yali abimanyi baali babimanyi byeyakolanga byonna baali babimanyi nze nkugamba ne bookeera ku maca n'oteeka omutwe gwange ku peji esooka nga nze mutwe munene gwenti sirina kyentya kati wamubuuzaako n'owaayo olubuto lw'ogyemu lwani bwadde engulu nkugambye
byonna nabitegeera era abasajja abasinga bonna badde ne balwana nange nga bansanga ne tulwanagana engumi zennyini fayiro gye ziri ekibuyi egenda ekibuyi obuuze ate ng'obujulizi mbulina sikata akusse nkugambye omusajja mutabani wa Musa Bode naye nange kye namutuusaako taliddamu kutambula alikitegeera yansindikira abatemu emirundi esatu ng'omukazi ayagala nfe atwale ettaka atwale poloti kuba edduka we yali lugudde atwale poloti atwale n'emmotoka emirundi yegi oyo omusajja yajja mugumbe mugumbe lwa taata we ate ne basita babeera nda ne baali bamumanyi kakati nze nava mu bulamu bwe kati nzike emiggo kati nkitegedde bulungi bw'aba akugambye nkisina gye twagenda ew'omusawo nemulogerayo agende yeevumule anti balijja ku nsiko kyagamba oyo omusawo wwo anti nkugambye agambye yantwalayo mugamba agendayo omusawo wakuvumule ate nze nalijja ku mwezi ana ekitegeezi kati mazo okulaba bino byonna byagamba simanyi muganda we yali amukwana ng'ayagala mukozesa ebyo byonna byonna bya bulimba Geoffrey simanyi sebula gwe bw'oba alina ky'oyagala nkubira mugambe leeta obujulizi bwonna olabe muta namuta omwana baba amwagala bamba ffe muwulira tekugamba ngomwana sina naye buzibu mwana wekikomamu nga abaana babawummudde omwana wange ng'ateredde genda omuzaayo bwebatuuka okusoma omwana adde kubanze kati vaani ngisasula kumukomyawo kawungeezi naye okumujja ewaka sisasula ye bw'aba alina obusobozi ng'anasasulanga vaani nze njakusasula school fees naye saawa zo sisuubira mbu obusobozi obwa bulina olaba nezenyumba tazirina kati anafu ati yagambye yaba tasasula ennyumba anze yangamba nno landlord yali amugoba n'amukwatibwa ekisa kati landlord waba yamugoba n'amukwatira ekisa kale amusa kati ka landlord kamugambye omukazi waba amukwatira ekisa mukwatira eddala ekisa sigenda kutamusasula ate lwaki muzeeyi nesaagala kati mpezezza emyaka gigenda mwena nga nsasula ennyumba eyo ndi musajja siri musajja oli musajja okusasula ennyumba gyotasulamu nga tomanyagyo ng'abantu banneiba bangambanga nga nakavaayo abasajja nga bayingira mu nyumba ab'enjabulo ng'abaana bali ku masomero naye nze nengamba tebikyankwatako nwangisasula ng'oyinza ogisasula abo baba abaana bwe bali ku masomero abasajja tebagisasula awo nga baba yamuvinga ona aba amuleka bulesi kaakati kyendiko ekimulaajanya omwana ono muto bw'abaayo mbaweereza ebyokukozesa kulya bisi byonna naye kati omwana abeera eno waami kubanga era yavaayo lwa bulwadde oba onjagala weyagala okumanya amazima nkubira nkuleetera empapula z'omwana ezemulago zonna ate era omwana obulwadde yabunze manyi oyogera mazima kyotesetagawulira manyi oyogera mazima ate era wabaddewo empewo embi ezirumba omwana ono omukazi omwana ono yali amugabye yali amugabye ku musajja omulala waliwo abanja naye nze nkimanyi wange yeyabbirangako bubizi sente tegeeza yamugabira omuntu omulala ne bamuwa n'amannya nkugambye kyakugambye olukiuli n'omukulu era bwe kyali omuvubuka omukulu era yina gwe yamuwa omuvubuka omukulu yoyo gwangamba nno mwagendakooko naye ne mugenda simanyi okusawula mutakwagala n'omuvubuka omukulu naye byonna yabikolanga nze sijja kulimba byonna yabikolanga ng'abagabo ababbirako abasajja naye abaana baani abaana bange era kivula bayajjangamu embuto ekyo weebale muganda wange okumanya mbu abaana babo atleast notabwe nze nkubuulidde siina tenyinza kulimba kati ziri ziyafuna nga tazeekakasizza ezo ze yazijjanga ki yazijjangamu kati ye bambi nayingira famire nga simanyi nti bamalaaya ate si ye yekka ne baganda be bonna bwe bali bonna bamalaaya kyala yati bannaaye
Otegede? Ntutegede kati. Era muyingira nga family nga mazo kwetegereza. Nebaganda bali bonna. Okuva ku muganda wabwe omukulu yasooka okugenda e London neyaddako n'abasigadde wano misege busege. Ate nga mwali muvudde wala nga mwezimbye muvudde wala. Ate kakati gw'osobola okubeera n'omuntu ng'okyokola azimbula busimbuluzi. Yandigumye. Kalina nze lye duka eduka eryasooka tayali ngambye kati yangambye lye lyali simanyi ku Stella simanyi ugwa. Kati nino yasooka empale nezigwamu n'egundi mu masanga anti yakwatta ejere nazifunza gwe n'olowooza nti munda wajjudde kumbe temuli yadde nangi era n'amabokisi ago galaba yaddiranga ebintu eba bokisi ya manda nga yagasokoddemu dda oba pampa nga yalisokoddemu dda n'adama n'agisiba solotipu n'agituuza awo n'olaba nga wazizi kuba keti ng'egwa bugweri yoyo nga sente azimaliramu basajja chansi ejjalumu naye kati ali mu kulaja n'embeera gy'ali mu mbi muganda wange embeera gy'ali mu mbi ge mazima kangule kino abasajja basukka 40 bapa sente za abasimaati otegede? Nkitegede era bebansamba batuka misinde kuba namukubira essimu buli musajja namukubira essimu naye nga tebuli ssimu gyakuba ngitegeera kuba nalimu ebyokwerinda nga buli ssimu gyakuba tugimanya kweko olunaku lwamukuba oluyi angamba wakumaono simanyi ng'ogenze ne mulamu oba mukamuganda wo senjagala okugamba buli ssimu gyekubanga ng'akubira omuntu omusajja atutegese kakati mulekiri nekimu kubi kale sewo na ye zenguhuja ne wafa nizo kutagenda yo ae choto chongira bote muganda wange ae na ame nagamba ili gamba na chakalo buli nensira wana na zama jazo kukunkunzi kanzi banzala masaka wali mkulula ya janga mama obwana mama mchala mkulu uli za katonda bien kugamba ira kino newe fena ne mumpeu zange na kiramiriza bwabanga janga di ari mu moto kanga jana aba ke moto kegwe kwa accident nabo basse muganda nge toyogera botyo nkugambe sagala kumula bakku lumu mbada ina sole disukugambi ngabana be kala bebali mu moto ka bali tabana bagena mu bisulo nga basomera ku papa tawo mbani mu moto ka nyene de kusera kwe ntu ngiro ru kuntere nyene ku buwe ntere nyene tu nile saidi ni saidi nda tuwali mtu wena yengi de kubo zino tulere za mafuta ezita ya ulezi chitugwe chichuangwe nechi yanga atemu nisoso nisoso saidi ni masira pa mutoka nechidia sipili chaita kumandaza moto kia nabida tamuji mwana baani nengo msaji ya uyo mtama mwusa batama nse kubida mkaza mgani takrimane ere loku lume ungusto kaya liya genze kumusambu achio kaya liya genze kumurogochi nebo nabamu moto kanga mpaki nze wali nga nungusuru wali kumpisemu nengamba ni ara danzisi kati wafu ya mchalo na ina ye ntalo ze taka nengamba vara nguwa kuchalo vangu wa saidi nga wate vante mbani mbansude mumutoka na ya mazima gaa karo na mkule sume jendo ngendo kujira wendo kuwe kewe ya masimu kati zengo msaji akulu mkazi na mkamba lero mwuse kwa limu mtu akamuli mwa vana vangi kati kwa kukamba doi nacho manyi kwa kwasu langa mtu kwa kwa kufu nina liyo kwa fasi kwa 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 anti kiri muganda ange cyo kugamba mbutayina kuzika ne wabanga giye kuzika afuna nga akabenge rero mugambira ngawo bombage sa kugita mu kugera na ye mugambi tata wana nga kulinya wafu gomanyo mu kugo kubwe na abana abasatonga tamanyi na wamwe kitamanyi na mama wafu zala tamanyi wamwe tamanyi yo ne mama wanga muzala tamumanyi atirwa yamugabayomberanga kusimbikoza ngambi yamukubira ngabayomba bichi bichi
mama wange amayembe bwozirye okuja ku mama wange yamukubiranga amubuuzaako tamumanyi nana newaffe tamanyiiyo mubuuze bamuzaalawe mubuuze mama wafaana ati baganda bange abawala abajjanga bwe bajjanga ewaka nga bwaba abawerekeranga mbawona baffe temuddanga katitaa tikezimba temuddanga wano banakati bakyalinnya nawaka baganda bange yabagoba mama wange tamumanyi genzaalwa tamanyiiyo kakati oyo naye muntu simbadde mmanyi nti ewaka amanyiiyo bipozi engeri gyayogera ng'agamba baayogeranga ne nazaala nazaala biki biki nazaala yeyamuwaayiriza nti no yazimba kalina oli mulamu naye muganda wange kyenjagala at least okakanye obusungu osazeemu kyekikyo okufa mbu talina kuzuukamanyi olulimi lutonzi oli mama w'abaana bo ebintu byakugamba biri bwe biti banagezako okuntambulirako mukeranga afudde kuba naye kati nafuuka muzibu oli mama w'abaana bo birina kye mwagaza ne bwakeera ku makya naafa njagenda nkole ato ganda nga obusungu olina obukakanya anti kakati olaba ebyo olaba kati ebyo ebigambo bwe bityo olaba ebyo ebigambo bwe bityo kati abaana bwe babiwulira ate nabo kati bo bongera ku nkugambye obukyayi nkugambye abaana baagambye tebanjagala nze era ŋŋanze ne ŋŋamba nti kanyambe omuntu yeba alikula alimanya nti nina kye namukolera anti bali baana bato Kati, babateekamu buteesi nga bw'omanyi nti n'omuji baguteekamu buteesi ebigambo kati nti bo balikula kwanze bwe bajja mbagulira ebyokulya mbatwala ku masomero mbakyalira naye nga mmanyi mu bo bazimbuwamu sina kye ndibafunamu nkitegedde muganda wange naye nze okwogerako nange nebanako nga musajja ebaaba oli otya Weba kozi banange kimuluma because yampereza ne wana ekifaana nyina ngambo no mukazi yayingirira makagange yayingirira ba wange ne mugamba newe musajja omukazi gwatalese mu makago oyo musajja oyo muwala yayina omusajja omukazi yayina omusajja bamwita Ibula Salandera nga sula waggulu wa luufu njawo owulya omanyi omukazi omusajja abasala enjala mbamanyi abo abatambula ne kyute abatambula abatambula obutambuzi kati akugaali mazzi naabwe ningaata yali agenzaala ng'ayenda ku buli kimu sebo naye edduuka nga litandise nga litambula nga nabasobola okukola amagoba g'emiliyoni emitwalo ensanvu nengamba kakati wano ne bwenzimba ennyumba edduuka tekijja kukola ki omukazi wange sijja kugendayo Ibula yangambye ti wali waggulu batundawo ennyumba simanyi sente bwe ziti simanyi waliwo ne poloti waggulu wa luufu naye kitende omanyiwo kitende mumanyi nagambye nagenda ani naagaana ekitende amazima ga Katonda mu ggulu kubanze nakusooka nali nsooka kunoonya kapito okuzimba kati nga maze okulaba omulimu gunyedde yangamba kati kukola ki ebyokuzimba yangamba nankyusa era ennyumba twagizimba nze nkugambye nava mu nyumba mwe twali tusula nava sati na mpale gwe mugamba omusajja bwe yali avamu kiki kyeyakwatako ekyo kyoya nange yangambye wavaamu buvi sati na mpale nga tonyeze nga tokoze eki n'otambula n'ogenda namugwe najja namugamba njagala ombuulira ebintu biri bibiri ogenda kuva wano oba nze nveewo ne mugamba edduuka lyange olidde nga sente oziwa abasajja okoze bino na bino na bino yazimba n'ennyumba enti naye byonna byaggwawo era egizimba nawe mutabani wa Musa Budenga n'omusajja omulala bamuyita Enule ng'avuga takisi ku kibi bigombe ku stage y'empiki nga yali supervisor w'ennyumba eyo nze sina kye simanyi naye byonna byamugwako takyayina abiriiki okitegedde nkitegedde takyayina yadde akamiriiki era nga bw'omulaba agenda nakugwa eddalu lyennyini ate nze njagala gwa eddalu kuba abaana gwa eddalu abaana bajja kuvaayo gandange ebintu byosabira omukazi bingi binene era bw'agwa eddalu era gwe bagenda okugamba n'omukazi owuuli ali kukasasiro wali ekibuye
Ante kati emitima mwenzo kwa te mujifana ganya. Mujifana ganya. Ose akusavira chivi na ito musavira chivi. Yaya yaga la umse. Omanyo kutemulo musuja kwa ina mwabana. Katilumu ya jana ama kufurunga. Ya jana ama kufurunga. Sato na asili nyumba mtuwa yitu sula. Na inga basa jabano onye zaba amuligwa. Na namba. Neba mugamba togala u nyumba. Ufuga gala utogala utijimtu mutemele mnyumba. Abana mahali za umode. Na inga yaga la kunyuzi tanga na abana mwabari mnyumba. Na zeno kulago mkazu kumba akidi. Hazena ama kufurunga asili nyumba. Asiba wansi na mwabu uzabu wacho tugali ya mnyumba kwa kwa umudido. Nienko lo utalo nina unye nisumuzi wa vita kutula. Wawuli ndi? Mpuli ndi? Irato la banga umusaji yanga afungu. Ngaba mwungi ni wamuta. Uganga agude mga accident inga abadai na mwe sendi. Nuga manti. Tegezo mkulu mkazu waba agulimu. Mkazu waba agulimu mkazu yali anzisi. Nenye chizi sachi. Kazi ntuma kwa labi kori. Na mkazi abada ine suwi elimu oliokuwa mduno sovolo muso nyua. Nenge rivyo yoge demu. Mkugandi. Toila. O mkazi oyu. Mugande bambanga mfudi. Nga msoso kufa. Tagizanga na alinye wafi. Tagizanga na alinye kumulambu kwa. Yari ya kalanzi ya mstense ni yao kusitera jayi uromu saya vya nao zivo asivo mzimu guambi nga mazo kufa ya sigare msengi mstagira mstagira yari kawasu akaba kumbi ya yaja kujayi ole uromu saya agende basivo mzimu guambi katika gezanga na nini yako katika ategwa wovo soso kufa tajia kuzika mkugane tata wa ino kuleta abana nena muanduwa mkulu ajiatu ule wali kumulangu abana wewali bate bakuzibu wako wewali kulanga tebate kete wafe tebajanga na huu tebagenda ya abana tebagenda kula bajaji awe mze nakwala ya abana abu nga bache alibatu ukujia kono umurenzi umuto kono umurenzi gembe ya na iya manjimu lichangu chenkula na ya masigate tabakiliza na ya mze namba tembue za arambua alasha be kukiriza mibali manye nseja kuwa kuwa kale mgana angi naye nzizo kwa gira kona angi mugambe kabela angawo nalo uo zanti nsobala mmusa angane muwa mpeke ya panadu naye mtu gumwali mkede kwa kumachane mutesa chimu ne mwe yambula mwembi bulio muna agamba muna I love you to mcha wanyo kutuka kwechu uli ya vigambo vya mkugamba aizo kuwa ya kole nsovizo nazo yoge denga ntufu na ya atilisi guvera kwa na chiri chono mama wabana bangi ya zala wabana bangi ulia hivi gambo vya kugamba kabe nangabo naluoza katika nkuhuli nyebo msanga nga boda bode mkubi nga kubandi kwa ndiba kwa gari nga nilaka kwa ndike nsobolo musu ulako sobra kwa musu ulako nge mkubi ya memu ambula katipaya ukana malaya na faza kama katonda kale ne aziza sebo atari gambe ebi mbade ndi akarobi mugamba manyele dala ngenda mugamba ngenda kuogera naye because ngenda kuogera naye na mugambe kanjo ngele kono muami ngenda kuogera naye ne chintu chamu yi nache mukola mchiteke mukola mchigende mumansu chiteke mauli chivisi kale sebo mchiteke kale bo bera bulungi mkama wangi wangi tibera bulungi sebo ne anza ne anze gi. Okay, kati it's up to you gwe omulamuzi oba gwatu dawo olowooza ani musobya. Naye omwami nzo omwami nabo nabadde muwuliriza nakitegedde nno kye kika ky'omwami atayagala kumu reasoninga out atayagala kumuwabula atayagala mu reasoninga atayagala mugamba mazima y'ensonga lwaki nakitegedde nenjagala okumugyamu information nesooka nsirika ne muwuliriza. Naye waliwo omuntu akonjera omuntu naye nga bw'otu dawo n'owulira no n'agamba yayenda ku gundi nayenda ku gundi nayenda abantu abawera 20 omukazi ng'abendako bonna ng'aliwo you know omu n'agamba yajjamu olubuto lwa simanyi mutabani wa Musa Bode simanyi mutabani wa gundi simanyi n'addamu gundi n'ajjamu olubuto lwa gundi n'empulira ng'atudde ku bucket ebitole by'omusaayi nga bigwa poko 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 ebitole by'omusaayi nga bifuma naye nga ye mukazi okyali naye
No mudu sa mudu aliyo, simanyo sandia, nivagamu mkazo na jemo uruguto, vitole vio musainga, vitambule vigua, vigude, vigude, wakuma simanyo ya ntewe rodio, ne vitole vigenda vigua, pake nsandia, olo mkaza vava amwe vitole vigua, kana vitibi, vigenda vigua, vigundi, vimasuka, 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 kubo liona. Simanyo mkazi ni yewa kakugundi, ni yewa kakugundi mungu yangu, ni yewa kane kuneiba, ni yewa kane kugundi, aba wakasajia kundago nangu, uchari nangu. Omanyi walo mtu cha savuwa cha konje na nula kandino chitufu hako kati china konje bina isao. Simanyi wa mkazi chitufu yali mwenzi na yevi gambe yunga kwa vivuli de. Nti akonje dena itawo. Na yeva kanyonu na ago baba na manginawa gamba vaho. Jagala na unu msaja na amu yeva kako. Na atu kana anze na njima. Na tene yeva kanyonu mfumbiro. Na yeva kanyonu kusema ni kutapu wagulu. Na hili nye kuwagulu kumuti na yeva kanyonu. Ne kumuti wagulu wa mtu na kwa hiyo sexy. So. Mzechena sinza mbiona. Ila kwa wako mekereza, ngato kireziga niza, enyumba ino sigalanga ajisasule yomu kazi, haino kula virila abana, ateno mwana umuto, oyo goyajia, mkaza haino kumundiza. Evi sigade, evi ala vajia kwe sotinga, boka na boka. Love you so much, for gonna know your country, respect, until next time, sana kutu.